bategere asi twakayise supply supply ngeri empale mama je baliko muri mutya kakati empale bwaguga yammeka kisinzira Chisho yaga kisinzira mu kigo twalira munango bamunene oba muti anti kati jangondageko waliwo eyo eriwa jangu fuluma obadde otya oguza muntu ate osigala munda mwakula mutya abaguza kati eno yakasanvu neno yakasanvu indako neno yakasanvu ate nene ebe mukolera bulungi kati wagitwalenkana ati munene kale mayi mukyala wange yagejja alinga eddubu wangi ebe mukolera ogambye yakasanvu kakati naye ntolinamu yabbeeyi eddako wansi weeri yakulabirako neeno eno yo yameka jagiguza akakaaga eyi yakakaaga yasatu yanya nobuno jasito bw'abaana boinayo bebi mulimu kaako olukumi olukumi bubeera bwa mwana bubeera bwa mwana bwe kabanga ka mwana naye nga kalimu nkokulastika tekaba kabi omanyi bakyala baffe tulina okukola ki obbalabirira yes kano kekameka kekolukumi kisinzira yenkana atya munene muti munene naye ejja mutuuka ate eringa butidda oba otwala eno kantwala eno kantwala eno kalukumi kale kati mpa akaveera mpa akaveera nkagaddeko ekintu kimu kanaanuuka so nange ngizeka supply owaaye empale enjagadde yalastika kale nnyabwe weebale ndowooza nkuwadde emisaala thank you very many kamutwalire ga supply kale sebo tujja kuddamu beera bulungi mulamu oyo gwe badde oyogera naye taata w'abaana tubbi tombuulira bisiraani by'abasajja nze mulamu baakukola ki kati naye nawe mulamu labayo bino byendaba mwannyinaze byabayisaamu golowooza yawukana nnyo n'abasajja abalala byawukana abasajja banjawulo era nkubuulire mulamu bw'oba onoonya musajja nga wanjawulo oyo ogenda kumwezaalira omwekulize ate omale omufumbirwe kati mulamu kyogamba gwe tojja fumbirwa nze era ebyokufumbirwa sibirabamu nnyo makulu mpozi era nga bino bye bagamba mbu ate tafumbiddwako kutuukiriza mukolo nti naawe obeereko nti oli mufumbo naye sibirabamu nnyo makulu bwe kuli bakufumbirwa ndifumbirwa naye si kyekinteeka ennyo ku pressure mbu nina okufumbirwa kubanga okufumbirwa nze sibirabamu nnyo makulu nze munaye nkwewuunya kubanga bukyanga nzija wano ennaku ziweze naye sirabangawo omuntu yenna nti wuunaze akututteko autu ng'okikola otya eno naawe abasajja wabakoowa bubi saagala mmanya simutene bannange naye bannange naatuusaawo okugamba kakazi gwe nti sikwagala mbuuza wano wammwe kiki kyoyagala lwekitobeerako ewammwe gwe
Nzize laba ku Robert. Toyina wamwe naye kambuuze. Ewamwe wawunya bw'otuulayo kofa. Anyumya Robert. Robert mwana wa nnyoko oba wa kitaawo? Kankubuuze. Ewamwe wawunya lwaki otuulako ewamwe naye? Jali keno muntu. Ani gw'obibuuza ebyo ebyekisirusiru gwe kasirusiru gwe. Olagawo. Itawo toyingira itawo musirusiru gwe. Lubina kakana chichi sembera yeri Robert natusawo kugamba nti akantu kako sikaagala wano. bino njagaza ki kwena okusala gwe nyina okwagala wano bannange gwe eno ennyumba si ya kitaawo. So what? Wano wa kitange era nze Robina muwala waawo. Lubina kiki kyonjagaza muli saagala kakaziko Kulikayo banna. Anvuddeyo nanduutu osibye otya leero Banensibye bulungi ko naye nga badda nkomese. mazima Nebuuza omulenzi wange akomawo ddi? kiddemu Sweet wange akomawo ddi? nga nange ndi eyo ng'ebirowoozo biri eno naye ng'ebigere biri eri nange bwe mbadde ate nkomyewo kaakati ssaawa mmeka Ebula eddakiika 5 okuwera 8. olabi bwe nkutowudde Nnyo. olabi bwe nkutowudde waŋŋamba ssaameka si 8 olabi bwe nkutowudde Bannange oyanguye. omanyi nina okugondera amateeka Era baba nnaku zino oli mugonvu. otegedde nina okugondera amateeka era mbwe zigize bwe giti ne ŋŋamba kanzije kubanga nze byebintu ebyokukubwa mwana mpi mwana binteke nabikoowa nanduutu Kyogamba mbadde nkukuba nnyo. naawe onkuba nnyo Abadde laavu. gwe ssebo n'okuba muno n'omutuula nako nanduutu onkuba nnyo naawe olimba Kale nsonyiwa. eba Naye ogambye nkwagala. embwa ebalaba okunkuba Kati essaawa eno nkukubye. tonkubye Tanti tuli mu laavu. laavu yennyini Nkwagala. mazima kaakati ezo mmeka Kasanvu. ezo zenva okukola zenva okukola ezo N'ebbiri ziri kuno. nde nkyaleeta obadde topapa nsumulula osuna ebiika byoyagala Nsonyiwa mukwano. ekigwago okyagaza kinga enkota yiyo obadde olaba emanyi oluganda Omanyi oluganda. Mpozzi waŋŋamba oli muki? ndi mutwa Oli mutwa. era ewaffe mbana mu mbejja ate ffe abaakola n'obutwa Kati lwaki wali oŋŋaana obbuwa emmese? ate ekyo kirala kaakati ezo ziizo ezo zebbiri Ziri eri ze nakugambye. ezikuuma ensawo zeezo Ntegedde kati zino zisigaze. Tolaba nti ze zizadde zino. wamba ate n'akabaliga yinza okuyiwa obunyebwa bw'omuntu zino nkulu nnyo sigala mu nsawo nkulu nnyo Olina otambula nazo naye era okomawo nazo. Zino ngenda kusasulako TV. Zino nguleko emmere ey'enkya. kaali kaakati ekirala njagala ozibiriza amaaso lwaki tonviira mu bulamu bwange kwena okunsalira gwe nnyo okubeera naye gwe kitalina beera naye lwaki tonneesonyiwako naawe sagoba wano ng'omugobawo ŋŋaani Robert eno ennyumba ya kitaawo mwoyogerera ebyo ebigambo. so what ojja kufuna kyonoonya nze nkubuulira Ogambye eki? ojja kufuna kyonoonya Nkuviire mu bulamu bwo mpa ojja oba kyoyagala obutwambwa gwe. ye lwaki tofa N'omutunuulira naye gwe otegeera bulungi olina amagezi. tegeera totombuuza bya kisiru nnyo naawe ate buulira Gwe nkubuulira ogusembayo saagala mwana oyo wano. tolina kyogenda kanga kandi tolina tusobola kukola nze nkubira Robert, bino byonna byokola gwokola byaki gwe mulamu bw'otoswala. kati nga nswala kinaawe Olaba nga byokola by'olina okukola. tubagamba ezasoosa oba zaasembyeyo abasajja bangi nnyo balina abakazi bangi balina n'abaana abalala naye tebabakweka bukwesi Bakola gwe ebyo byokola. nze mbayambye ne mbalaga nti ono noono mbaaga mwembi mbaagala Alindako oyina bangi oyina kaki ogenda bba waki gwe. gwe babuuze banneegombako ki
gwe mwe munego mbabuuze negwe guno omulundi gubenga gwe gusembayo gwe okulaba akantu ako wano tolina byokangakanga naawe pozi nga tomanyi Robert nzaani naawe ogenda kola ki ekiraba kyenja okukola tambula butambuzi otuviire naawe njakka kutugira tolina kyosobola kukola Robin aze nkubuulira buno obulamu bwange linda lwe naakafumbira amazzi tolina kyosobola kukola ebwepanka bwepansi naawe siya amabebi abo tobafaako naawe bebi tuula Robert kati yero kyakola kiwana bebi obalabye ebiro ebintu mbadde mbagamba byensi bankugamba nange ekyo sinze yamuyirise akyuya ye kobanye ne Robina ne bajja ne balemera wano n'alemerawo nkanye mugoba lekyo alemeddewo nkuwa akalabo semalabo naawe okakase zibiriza amaaso simanyo simanya neero mpaka weta ngenda kuwa ka supply kalike waŋŋambye ng'ogenda yes totunula sijja kutunula simanya nkoko nga mpulira obuwoowo era kyenkana naye zibiriza bikula amaaso tala supply leero ŋŋambye kankuwa akalabo k'olifa teweerabidde kaako Kapito yes nze atalina mwana muto kano akapale okagulidde ani ey'empale ekutuukira ddala kano kano akapale katuuka mwana wa myaka 2 gumu kitundu linda kakalabo tukasiime ate kati nkasiime kange obadde okatwalira ani akalabo kako gwe tolaba ti kano akapale katini nedda nkati naye nkalimu lasitiika nkanaanuuka bulungi nnyo ntoyiza gamba ntera kutuuka weegezeemu olabe nze tekantuukaako nkakutuuka lasitiika mweri bulungi nnyo nkakutuukira ddala mpozi nga weegombye muli bukalimu n'ebbeeyi yaako kasente mmeka 10 akapale nkakutuuka nanduute era ekisinza okukanguza nti lasitiika yaayo yesinza okunkuba era olukanaanudde bwe nti bwa pa nga ndaba kakola ki kakutuuka yambalamu naawe empale si yange empale ekutuuka tesobola kuntuuka eno kati gwe osobola ojjambala n'ekutuuka eno nedda nze ndi musajja n'empale y'abakazi naawe nanduuto empale ekutuuka nanduuto oganye buganye nkalabo kange nenge empale ekutuukira kano koolaba kano gwe tokalaba kano nti kaabaana bato kano anti eky'abaana okyesibyeko naye kalimu lasitiika nanduuto empale ekutuuka akapale nkakutuukira ddala naye kati ugamba omazeemu amaanyi sikumalamu maanyi nanduuto naawe leka kati koolaba nga kano akapale kampitamu kakutuukira ddala nze tonyiga ne bw'ononyiga sigenda kukendeera mbu nkeeteekemu ati kambuuze kati fuginkolere ki fugitereke fugizeeyo ate kazzaayo kale weebali ngenda kukawa omwana wa Lolata naye oba naawe gitereke kuba oyinza okukogga nenkogga nennenkana bwe nti awo mba sigenda kufa neno weeyisiza bubi okugaana akalabo kange mukwano kale neyanzizza omanye obuzibu bwempisemu ofuna akalabo ako enewe kale ko si kabi ku mwana omuto kankatereke ngenda kukawa omwana wa Lolata nkale naye akalabo kange oganye kabwereere nkasiimye kale mukwano neyanzizza naye ko tekantuuka tubale n'okulya ekyemisana tuleetere wano oba tugende eri aleeta wano ndeete wano leeta wano sikyagala kulya nga abantu bandaba wafuna ku nsoni sikyagala kulya nga abantu bakola batya nga bakulaba banda yanguya bajja abantu boogera nnyo yanguya tulye kaale mukwano owulidde